is a purity trouble. Nkufumbira gwe, Mark Fred Chigundu. Okubaba ze wange gwe mfumbidwa. Kubera nawe okusoka lero. Mububi ne mubulunji. Mubugaga ne mubwavu. Mubulwadde ne mubulamu. Mark, nja kwagala. Nja kukumanga. Nja kuwuliranga. Okutuusa okufa we tuli kwawukanya. Nga Katonda bwe yalagira. Era nkulayiridde bwe ntyo. Purity, was an empeteno kusamu ekitiibwa n'omubiri gwange. Ebintu byange byonna eby'omu nsi n'okwagala kwange kwonna mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Amiina. Njagala okutwala omukisa guno mu butongole okubanjulira omwami n'omukyala Mark Fred ne Purity Bakigundu nga mbakwasa certificate eno. Linya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Purity is inspiration. Purity is one of the most understanding people that I know.